Ti Ivan, yuna jori wumula mirembe. Lwansonga gwasobola okukuuma ekyama n'ennaku zino ekiri mu mawulire ab'enganda ab'emikwano batotola ebyama biki bye wayitamu mu kufuna obugagga buno lwakubadde munne yagamba kintu nga nti senga osobola otukomyako n'osobola okuba nga obagambako balekere awo ebintu kubanga ebikola yennyini yafa naye abantu bawulira ab'enganda abalina ekintu kino kadde kano abakinyumyako omusajja ono agamba nti nasalawo okwesima white parties lwansonga namanya nti bannayuganda balina eŋŋambo agamba mulwenjukira nze twalinga ne Ivan mu kadde kali nga tunoonya ssente nera negezaako n'okubira n'omusajja omukulu gwe twagenda nga yatwala mu kintu kino kwebayita nga nnyanja nga tutanakwawo nga tunagenda e South Africa namugamba nti ebituuse kadde kano abantu batandise okwogera ebyama byaffe yagamba kintu kimu nti egibanaakoma okwogera ebintu bino okutattama ekyama ekyobugagga ebyobugagga bingi bijja kutandika okugwawo tulabye nti amasomero n'ebintu byona ebyobugagga Ivan bye yalina bitandise okugwawo mazima n'owooluganda yatukalogamba nti abaana tebalina we babeera omulungi awuliriza tuli ku kiganga n'obugagga bwayo agamba twayingirira ekintu kino fanga abaasigala okubanga oli yali yatukulembera mu kintu kyonakuba baatugamba nti tumaze okufuna obugagga buno kubanga twali mu nsikola yakisamize baatugamba tulina okwerondangamu omukulu alikulira ekibiina kino ekyobugagga agamba wenjukira omusajja omukadde yali afuwanga emindi yali ayambadde ekanzu enzirugavu ku mbalama z'ennyanja yatwala mu kintu kino okulya nga namaziga gaagala okukaaba lwa nsonga nti senga emaali ya mukulu waffe eyali atukulya mu lukiga nga yali akyaliwo senga bino byona tebiriiwo agamba ebisookera ddaka esooka erimu etteeka eryasalawo obutawasa mukazi ena yalingamu emisayi gy'enjawulo agamba ye yawasa bakyotala ekyaletera okubanga ebintu bino n'ebyobugagga byali bitandise okuggwaawo omulungi awuliriza tuli ku rich gang n'obugagga bwayo lwaki bwasasika agamba amateeka agamu agalimu ogaali ogw'obwenzi amateeka agamu agalimu ag'obutamansa ssente Ivan amaanyi ga ssente gaamusiza amaanyi lwakubadde ayambanga abanaku nyobulamu bwe tebwasobola kuwangaala olw'akabanga tebaali baamussako omulungi awuliriza tovaawo tuli ku rich gang n'obugagga agamba bwe twafuna ssente nenda nti twasobola okubanga mukwano gwaffe yali atukulira amaze okuva mu lwamu bw'ensi eno nze nakisalawo nenkola church e South Africa nesalawo okubanga ebintu bino ebisinga nabikuuma nti byakyama ne famire zikuse famire mazima aba famire batwesonyiwe lwa nsonga n'omufu gyali tajja kuwummula mirembe lwa nsonga nti ekyama batandise okukyo sobola okubanga bakiteeka mu lwatu agamba akadde kano ngezaako okulaba nti abantu basanzibwa kwe obuteesonyiwa mikutu gy'amawulire gibayitamu gibabuuza ebibuuzo eby'enjawulo naye nga tekibi n'agamba nti kyensaba kintu kimu nti mwemuba muyingiranga ekintu kino mukiyingirenga ku lwammwe naye mukuumanga ekyama munnange ensonga omubi yayogera ku bintu bino omulungi awuliriza kamala okuva mu bubaka bubuno kuba mpulira amasimu agayingira onagamba nti nkoze tya okufuna ku nnamba ya muzeeyi oyo kubanga se obwavu bunnuma nkoze ntya taata nabagaa nti namba erizira 752875531 onagamba kintu kimu nti abooluganda n'abakazi ebiseera ebisinga ebyobugagga byebamazaamu ngaate yabikola yafadda agamba kiba kisoboka kintu kimu balokoke oba bakole ebyabwe onagamba nti ndi ku lwange agamba nti ebiseera ebisinga abantu tebamanya kukuuma byabugagga byabwe n'ekitange yali afunye ku ssente naye yamala okufa n'ebyobugagga ne bigenda koze ntyo okusikana ku mukulu ku muzeeyi oyo nange antwale Ivan gye baalaga okufuna amaanyi n'okutuuka okuba nga baakikuba bafuuka b'amaanyi nabaga nti namba erizira 752875531 ono agamba nti ye kabidde agamba nti taata tubonyebonye ebbanga ddene naye tutambuddeko tukooye ennamba y'omukulu oyo madde nsaba lwa nsonga kintu kimu teyali asobola kufuna ssente nga takoze mpewo ng'oyo yakola ku mpewo z'abaivani kufuuka abagagga koze ndi okusinkana ku musajja oyo atema watali ekkubo nabaga nti ennamba erizira 752875531 752875531 musibe bulungi mweraba bayibayi.